Yes, Cool Pro John Media atemato esawo zino ng'omukulu Pastor Alosyious Bujingo akyali mu kulwanirira obulamu bwe wali mu ddwaliro e Mulago oluvannyuma ate olw'emmotoka ye okubwa amasasi amayitirivu ennyo mu kiro ekikeseza olwaleero. Ate essaawa zino omukulu oyo n'addusibwa e Mulago naye nga driver we yeyattiddwa amasasi gaadde mayitirivu nga driver teyasobodde kubanga alutonda. Era mu mbeera eyo omusumba ono n'addusibwa wali e Mulago era ng'essaawa zino wali mu kulwana asobole okuba ng'atemwatu ataasa obulamu bwe. Naye ate ebitandise okuvaayo biraga nti omukulu ono yali ku kituuti, alina ebigambo byayogera nga byogera ku Muhoozi. Omanyi Bujingo ono obuzibu bw'alina, ayogera ne yeerabira nti ate ayingiridde bakama be. Bali bamuwa mission eyokubanga kuba Bobby Wine era nga birwajja ku kituuti. Bobby Wine. So naye n'atuuka n'abaako ebyensimattu bye yayogera naddala ku speech ey'omukulu Muhoozi. Era okusinziira ku comments abantu ze bawa ku nsonga zino, waliwo eyavuddeyo n'agamba nti yavuma Muhoozi obutamiivu, ndowooza owulira. Mbwera bebimu ate essaawa zino kubitandisa omulondoola nti abo abasajja tebasobola kulekerera kasita balaba ng'ovudde ku mulamwa olwo baba balina okukima. So bye byatuuse ku Bujingo essaawa zino. Naye nga Susan Makula ye ali ku Bunkenke tamanyi ki kigenda kuddako, kw'otadde n'abaana b'omusumba Bujingo nabo embeera yaabwe eyennyamiza baatidde nnyo okufa obufi. Progen Media.